Byabakama, Byabakama, energy nga mungi, ng'oyogeza amaanyi mangi. You are speaking with authority. Kati nyawulira bagamba nti mwe mukuume akalulu kammwe, teri agenda bagana kuuma kalulu. Ssebo, gwani gwani ogamba abantu bagenda okukuuma kalulu? Byabakama, leka kusaagamu. Njagala nkubuuze, Museveni bwe yavaayo wano najja nga agalangatana n'ebintu bye byesimanyi ebya biometrics, simanyi bikoze bitya, nga tewavaayo okukola statement n'omubuuza, gwatuleetera ebya biometrics obyogera ngaani? Oli mu kakiiko ka byakulonda, kuba akakiiko k'ebyokulonda ke kali responsible okujja okwanjula sisitimu empya gye kaba kaleese ey'ebyokulonda. Nga tewavaayo kumubuuza abyogera ngaani? Sebo omukulu is speaking with authority. Atiisatiisa. Bino nno bye mutiisatiisa ku mulundi guno biralamu, era bino byonna bino bye munyumya eyo muli mu mboozi ya Wakayima na Wango. Sebo omukulu atiisizatiisiza n'okuyoola abantu. Is speaking with authority. Byabakama, omumanyi gwe. Sebo, nnyabo, voter protector mateeka taliimu, era gwe banaawa simanyi bakuwadde olukusa, genda obeere voter protector, zikusanze. Nze singa mbadde gwe, mukama wange nagamba genda obeere voter protector, ah, nze sijja kuva waka, kubanga abagenda bayoola ng'enseenene mu kinonoke. Bagenda kubayoola ng'enseenene bano Bannayuganda. Mugenda kubayoola nga mugenda kubatwalawa? Mugaziizawo mugenda okubatwala? Mbuuza, manpower yeeyoola mugirina emala eyoole eyo escorting, nga waliwo n'endala esigadde ng'eyoola? Muleme kusaagamu nammwe. Byonna statement zemukola mukimanyi nti zino statement zakutiisatiisa. Mumanyi ekika ky'Abannayuganda be mugenda okudealinga nabo. Muve ku bano Bannayuganda bembadde mudealinga nabo for the last few years ababadde soft. Mugenda kudealinga ne Bannayuganda breed empya, breed empya etali ready kuswala mu maaso g'ensi endala zeerabyeko ezenunudde okuva mu badictator muba musibira mu bbwa. Kati abo be Bannayuganda be mugenda okudealinga nabo. Sikakasa nti muli ready. Ku njogera gye mwogeramu mwenna against protest vote, ekyo kyamaze dde okureflectinga mu maaso g'Abannayuganda nti gye muli nammwe mumanyi nti kati ennyumba yammwe we muli eyuuga, mwatiddetidde dda. Bannayuganda be mugenda okudealinga nabo, mukwano, mugenda kuyoola. Mwagaziiza gye mugenda okuteeka bano. Bano be mulabyeko na be batono, bano be mulabako wano be batono. Mugaziyiza ye abagenda okuyoola bana bo mugenda kuleeta muwendo kyogugenda okuyoola bano. Byabakama, nkubuulira ebigambo bino wammanga, saagamu akasembayo. Bino byonna bye mutiisa mutiisaamu akasembayo, naye wonna we muli mujula kutambula na poti mu mamotoka ze mbabuulidde. Naye ze nkugamba ebigambo bino ku lunaku lw'okulonda, ate ensalo zigenda, Bannayuganda bennyini be bagenda okuggalawo ensalo, kuba nandigaye mugenda kudduka. Kwatamu ebyanguwa ng'obudde bukyali. Nze mbabuulidde. Oyinza okuba tonategeera, okyamanyi nti bali Bannayuganda bali eri be mugenda okudealinga nabo be bali version eri enkadde eya Dr Besigye. Eno ndala, mukwano. Yes, amot.